Honorable Mohamed Segirinya yazaalibwa ennaku z'omwezi 22 Februari wa 1988. Ono azaalibwa ku kyalo Butale Kaddugala mu disitulikiti y'e Masaka. Segirinya ava mu famire y'Abakatoliki era ng'oluvannyuma lw'okuzaalibwa yaweebwa erinnya erya Richard Segirinya. Oluvannyuma lw'okukyuka n'adda mu Busiraamu ne yeetuuma erinnya lya Muhammad era nga nolyakwata nnyo. Y'ensonga lwaki mu kiseera kino agenze okuva mu bulamu bw'ensi eno boomera abangi ng'abasinga bamumanyi nga Mohamed Segirinya. Omugenzi Segirinya newankubadde bangi babadde bamuseka buli wayogera Olungereza wabula ng'abadde musajja muyivu era ng'ono yayitako masomero ag'enjawulo okuli Pimbas Senior Secondary School gye yatuulya siniya ey'okuna n'ey'omukaaga n'oluvannyuma ne yeegatta ku ttendekero eriyitibwa Datamine Technical Business School gye yafuna diploma mu nsonga z'ebyamawulire. Yeegatta ku ttendekero erya Musa Bode University gye yafuna digiri mu nsonga za science. Segirinya yatandika okufuna obuganzi obw'amaanyi oluvannyuma olw'okukuba amasimu ku mikutu gy'amawulire egy'enjawulo okuli TV ne rediyo ng'ateesa ku pulogulaamu z'ebyobufuzi era ng'ono yeekazaako erya Segirinya eddoboozi ly'ekyebando. Oluvannyuma olw'okufuna obuganzi obungi, Honorable Mohamed Segirinya mu kalulu k'omwaka 2011 yafuna ekinyegenyege okwesimbawo okukiikirira abantu mu kawempe ey'omambuka gy'abadde akiikira ng'omubaka kyokka ne bamukuba akalulu. Mu kalulu akaddako aka 2016 Segirinya yavuganya mu kamyufu g'ekibiina ky'FDC era ku kifo kye kimu kyokka kaadi ne bagimumma. Wabula wano yakyusa obwanga ne yeesimbawo nga kansala okukiika ku lukiiko lwa KCCA era n'awangula. Mu kalulu akawedde ak'omwaka 2021 teyasuula kirowoozo kye eky'okukiikirira abantu mu kawempe ey'omambuka era nga wano yafuna omukisa ogw'amaanyi oluvannyuma lw'omunyago ogwaliwo ogw'ekibiina ki National Unity Platform NUP n'aweebwa tiketi era okakkana ng'ameza abasajja eŋŋwaŋŋuli okwali yali akiikira ekitundu kino Honorable Latif Sebagala Sengendo n'eyaliko amyuka Lord Mayor wa Kampala Sulaiman Kidandala. Omugenzi Segirinya agenze okuva mu bulamu bw'ensi eno obuwoomera abangi ng'akyenyumiriza nnyo mu pulezidenti w'ekibiina ki National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lw'omukwano omungi gwe babadde nagwo era nga kino kinajjukirwa nti mu biseera eby'okwewandiisa okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga Uganda mu kalulu akawedde ak'omwaka 2021 ak'omwaka 2021 Honorable Segirinya omu ku abo abaamuwerekerako era n'alangira mu butongole nti enteekateeka y'enkyukakyuka mu ggwanga etandika ku olwo. Lunaku olwaleero entandikwa y'okwenunula etandise lunaku olwaleero nga Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda okunominatinga nozamulaye pulezidenti waffe anyumye mwagadde nnyo anyumye ekyo ekitegeeza presidential material brilliant ideas new president olwekyo Uganda empya gye twogerako. Mugenzi Segirinya amaze ekiseera ng'atawanyizibwa obulwadde obw'ekibumba era nga newe yakwatibwa ne mubaka munne Alan Sewanyana ne basindikibwa mu kabulamuliro abadde agenza alaajanira Sigeddamuzi okumukkiriza okuyimbulwa okusobola okufuna obujjanjabi oluvannyuma lw'ekirwadde ekimaze ebbanga nga kimubala embiriizi. Segirinya abadde agenda akyogera lunye nti okusoomozebwa okw'amaanyi kwe yali afunye mu nsonga z'ebyobufuzi bukyanga by'essogga kwe kukwatibwa ne bamupaatikako emisango emijwetekejweteke okuli okulya mu nsi olukwe, okutta, okugezaako okutta n'emisango emirala era nga gino mbaka munno w'Amakindi ey'obugwanjuba Honorable Alan Sewanyana nga bino byekuusa ku bantu abasoba 30 abattibwa mu bbendobendo ly'e Masaka. Mu njogera ennyangu oyinza okugamba nti omugenzi Mohamed Segirinya teyeyagalidde mu kifo kye eky'obukulembeze ng'omubaka wa paalamenti akiikira kawempe ey'omambuka oluvannyuma lw'okulondebwa kyokka ng'ono obulwadde bwatandika okumubala embiriizi era ng'abadde agenda addusibwa mu malwaliro ag'enjawulo okusobola okufuna obujjanjabi. Mu gano kwe kuli eddwaliro lya Aga Khan erisangibwa e Nairobi mu Kenya n'amalwaliro amalala mu mawanga omuli Netherlands gy'abadde atera okuddusibwa okusobola okufuna obujjanjabi. Okusinziira ku basawo mu ddwaliro ly'e Lubaga gy'afiiridde afudde ku ssaawa 6 n'eddakiika 10 ez'akalasamayanzi. Omugenzi Segirinya newankubadde ebiseera ebisinga abimaze ng'ali mu ddwaliro wabula abantu mu constituency gy'abadde akiikirira babadde bakyamwenyumirizaamu olw'ebingi bye yakola oluvannyuma lw'okubazimbira eddwaliro eryayamba okuyitimusa ensonga z'ebyobulamu okutandikawo enkola eya Segbox nga muno abantu mwe bayita okusobola okutereka ensimbi awamu n'ebirala. Newankubadde abadde munnakibiina ky'NUP Kakongoliro wabula waafiiridde nga tali makambugu n'amyuka omwogezi w'ekibiina ky'NUP Alex Waiswa Mufumbiro olw'ebigambo bye yayogera bwe yali ng'atwalidde obweru w'eggwanga okufuna obujjanjabi ng'agamba nti Segirinya si mulwadde era nga yeekoza bwekoza ekintu ekyaviirako Segirinya okumuviira mu mbeera n'amulabula n'okumulabula nti wabanga avudde mu bulamu bw'ensi eno tagezangako okulinnya mu maka ge okumukungubagira. Naye omusajja n'avaayo n'akunduulira ate we nandifudde yandize ataaziike
tajjanga okunziika kino nkibagambidde wano tajjanga amazima gakatuka mu ggulu omusajja amyuka omwogezi w'ekibiina yagenda ku Facebook n'agamba nti sinayerwa kino nkyogerera wano n'amaziga gampita muntu n'akola statement bwe otukoledde alipoota eno ng'enteekateeka ez'okuzika omugenzi zibadde tezinafulumizibwa mu butongole kyokka nga bannabyabufuzi ne bannayuganda ab'enjawulo bakyagenda mu maaso n'okufulumya obubaka obusaasira famire y'omugenzi olw'ekitongole eky'amawulire ekya Nabassa nze Julius Omuvuunya.